namala. Yes, nzikiriza mukama wange nga sinaba kugenda awo bisewoko buno katini manye president Kyagulanyi yannodde kwa minisita w'ensonga z'eddembe ly'obuntu so emisango gyaffe egya pro bono tukyagenda ddala nagyo mu maaso yali akujjukiza abantu baffe nti Faustine Masaba ne Mumbya Hussein bagenda kujja mu kkooti enjeru nga 23/5/2024 awo baawambibwa wiiki zibadde ziweze 3 ne bwe twatadde mu habeas corpus application twadde tugenda juwulira jjo ne tulaba nga babbulukukidde mu kkooti y'enjeru so 23 May Magala Umaru ne banne abalala 10 bagenda kukomawo mu kkooti nga 2 May 2024 eno ye High Court wano ku Tweed we tugenda okuba bano we baateekebwako ogw'obutujju nti baali batega bbomu bateeberezebwa kuba nti baali bakola ebintu ebikola bbomu. Then omusango gwaffe w'abantu 18 abaabuzibwawo gwalopebwa ku Tweed mu High Court today mu kkooti nga 19 June 2024. Mpozi n'akalamu kama wange ng'omukulembeze w'abakyala nga 6 March twalonchinga programu yaffe ey'okugaba mama kits zino eri abakyala abazito w'omukyala yenna bw'abanga muzito naye n'agenda mu ddwaliro nga talina kino omusawo tamukwatako so twatunuulira abakyala abatasobola kwetuusaako mama kits zino tuzibakwasa ne tuzibawa tubasulumba ku malwaliro twakola lonchi ku ofiisi yaffe era tubasanga buli we bali twagala kukozesa mukisa guno mu show y'ekitiibwa mukama wange mujja kufunayo abakyala nammwe abazito abalabi ba BBS Terefayina mubagambe nti obubaka omukyala Shamim Malende zino yazireseewo za bwereere tuleseewo 3 mukama wange mama kits zizino omukyala omuzito eri full package buli kimu mwekiri mukama wange onoosonyiwa naye ensonga yeeno yes tukyazitambuza ne ku malwaliro kitujja kuzireeta alhamdulillah salamu kama katonda abeerenga akkiriza okudda kale ssebo mpozi ne kensembya yaawo keeka abantu bange abennakawa ku ttaka baali mu kitundu kye Kasokoso Banda B1 acholi quarters Kirekadi Kiganda tubadde n'obuzibu twateeka bati competition mu parliament wadde bagobebwa ku ttaka era twabadde ne meeting ne leader of opposition omu acholi quarters naye twasabye minister nti atuwe olukiiko olusembayo n'abasuubuzi abo kubanga Uganda Police Force yagala bago bakutaka teyina kiwandiiko kyonna ensonga naye gwe kuba batisibwatisibwa n'abennaka wa mukatale b'ensembyayo bezimbira akatale kaabwe buli kimu naye bagamba nti abakuumaddembe baba bamazeeko emirembe era bamenyemenya amaduuka gabwe baagala okubeera nga bayambibwa yes kati okudda ku nsonga yes okusookera ddala amagezi g'empa geegano abasuubuzi balina okukaaba ku gamets oba emisolo emingi egisasulwa ngenda kuwa abasuubuzi mpe n'abalina okubayamba basasula 35% ku gamets ne basasula 1.5% nga environmental levy ne basasula 1.5% endala ku infrastructure levy ne basasula 18% VAT ate at the same time ne basasula ne withholding tax ya 6% ebanga income tax paid in advance. Lwaki ofigures onzirese nti ku item emu omuntu wabanga omusasuza pa item bwotyo olabanga tax ere excessive so kyetugamba ekisookera ddala nti amateeka gye gayitira eni waffe mu parliament wamu ne regulations ezikolebwa wa minister tunuulire emisolo egiyisibwa gibeere nga giri fair and affordable kuba nekino ekijjamu ekigamba nti batulingiriza oba tolina kyofunako yadde kijjala kuba nti at the end of the day bamala okuyingiza mu buli kimu olabanga bwe barealizinga nti emisolo giri that high so emisolo gibeere nga gikendeezebwako correct tubeere nga tusinga kutunuulira ku wideninga okugaziya tax base n'okubeera nga tubayambako okulaba nti business zaabwe ziflourishinga tusobola okubakyusa mpola mpola gradually naye nga tetubagobye mu business omulundi gumu so ekyokutunulira ku misolo by the way ekintu ky'emisolo emingi tekiri ku basuubuzi bokka manyi mu maaso awano wekiba tekikwatiddwa bulungi bannayuganda bonna bagenda kwegattako kubanga buli muntu waali akaaba emisolo kuba nalabako n'abakulembera ba broadcasters telecom companies omuwekitibwa kini kalisa ebiseera ebyo nga naye akomplaininga ati bannaage tuli bubya misolo baagikubisizzaamu kakati abanene wabeera nabo bakaba bali mu system oba gyosindika bano okugenda kiba kitegeeza nti wetaaga okuba wekitereezebwa ekyo nkiwadde gavumenti ne palamenti ya Uganda ekyokubiri kwamu ne ministry ya finance ekola ku regulations ekirala tusobola ku reducinga ku expenditure kubanga twetaaga okukuŋŋaanya emisolo naye emisolo gisasula ebintu bingi expenditures tu creating expenditures palamenti nene nnyo
executive ngazi nnyo ebintu bingi kwegamba ebikoze eki katwafunye assistant RDCs just ekyo nkwadde kyakulabirako so tusobola okukendeeza ku nsaasaanya nayo kiyinza okutuyambako okuba nti tubatunuulira ekirala ekyokuba nti nno emisolo gye giraga corruption nti tulabye wano bulijjo nga bantu basasula ssente emisolo naye ogenda okutunulira kati nze nja kwogera mu Nakampala agaguudo drainage system abantu basiba bafanga enkuba ekoze eki etonye health services mu kibuga Kampala buli wamu kati omuntu abuza kale omusolo nagwo ngusasudde kale njagadde ngulese naye gwo gwennyini ninga asasula abeewo ababba nga tebalina agenda kubakwatako era n'akalulamu ekyo kwe kuba nti waliwo sisitimu eyokuba nti wano waliwo aboogera amateeka ne gatakula eyo naye abantu ebaluma nnyo kubanga ereetera ssente y'omusolo okugenda yadde oluvannyuma ebeera ng'esasuddwa so kino oweekitiibwa Romushana kyayogerako ne Dr. Kefa Honorable Kefa ekyogamba nti okusasula emisolo kyandibadde kiyambako okutereeza biri byonna kwegamba nakyo kijjemu nti omusolo ne babeera bagusasudde abasuubuzi babuuza abannayuganda tigwo gulagawa so eyo point nayo tugitereezeemu so nekira URA nga collecting omusolo erina obuvunaanyizibwa okubeera nti no eripootinga hurdles zesanga muki ebizibu byasanga mu kukuŋŋaanya omusolo kiyambako okuinforminga decision ennungi eno waggulu ku ministry ya finance wamu ne ku paalamenti ne mu bifo ebirala ekirala abasuubuzi balina obuvunaanyizibwa nabo okuyimirira mu bwesimbu nga balina ekintu ekibaluma ne babeera nga bakyogerako ne batabeera nga bali sayidi eno ngaoba bali ne sayidi eno kubanga ffe abakulembeze bwe twogera ku nsonga zaabwe bagamba nti abashami mboogera byaki bya bufuzi so nasanyusa nnyo nga mbala boogera ensonga zaabwe nga nabo basituse ffe twongerako amaloboozi gaffe bagamba nti a bashamimu teboogera ku lwabwe kubanga bali balina ensonga zaabwe so ekyo twagala okwongera okubeera nga tukyencouraginga abantu baffe kyensembyayo infact mu ziringa solutions ezisinga obungi of course sijja kwogera ku bya musolo mu ddoola kubanga tetulina budde gondi gavumenti ya kyengezako okugamba nti ffe nga obuvunaanyizibwa kati ffe nga paalamenti naddala bali ku ludda oluvuganya tuli mugeza kukuperereza bannaffe kubanga omusolo tegumanyika loba oli weni alemu batuwagire ku kiteeso kyaffe kitugenda okuleeta ekyokulaba nga tulivayizinga ku misolo gino tukimanyi fountain of honor yayogedde naye ffe tulina okugezaako okukola ogwaffe mu ngeri yonna wadde nga n'ekyokubeera nti abantu batandika okubeera nga bakola ebintu tetukisimbira kuli naye tugamba nti essaawa eno wabeewo solution eweebwa abasuubuzi olebe ba driving out of business just like that nekasembayo nti abasuubuzi bano tulina okubeegendereza kubanga ba employing ne formal sector nze nina law firm ya Malinda Company Advocates naye bwe mba ntuddewo omusuubuzi ava eno wansi najja nagulawo fayire ewange nangamba ngula ttaka n'ansasula omusuubuzi yakoze media company ya employing abantu bangi so kati bw'obanga ku bisolo wali omulemeseza kiba kigenda ku affectinga nnyo tekya affectinga just omusuubuzi ono ali mu kaduuka atunda naye abo bonna baakozesa ojagenda okumaliriza nga kibakosezza yes bannakampala tuyimiridde wamu nammwe ensonga zonna zaayogeddwa tukimanyi nti n'ebyavuddeyo biringa nga ebiweweeza byabadde byoya byanswa naye ffe nga ababaka ba paalamenti naddala nga nze omubaka mu mukyala Shamim Malende tukyaperereza bannaffe bali abalala tulabe nga tubaako at least ffe nga paalamenti eddoboozi lyaffe kuba petition mwagireeta erere mu kuprosesingibwa so tugenda kusigala nga tuyimiridde nammwe tukole ekituufu ate nga bwe tubalagana amakubo naffe agasobola okuyambako okwenyigira mu kubeera nga tukulaakulanya eggwanga Uganda naye nga tukendeeze ensaasaanya y'eggwanga ate abasuubuzi baagala okusasula emisolo naye baagala emisolo nga giri feya ng'ate tegiri irigo tegiri mu bumenyi bw'amateeka weebale nnyo kanso honorable Shamim Malende awone mbara kunyaga obusuubuzi obw'amagezi mu bufunze